Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Yogere YouTube channel kukubiriza ogende subscribing ane kubiriza ku liking ane kubiriza commenting asa kono kuonyesa enjiri je twatu kuteredde chikunyo akubweza kono kwanirizako zeka kalamu the answer ampuliriza naona ko wale wenze kilizo kwatenga kwanirie chisimu chetu sinzide tuli uobulenzi yetu sinzide ekitulese tuzemo kubatenga tusisinkana bena kugamba nti amanyi yongera ko mukumanya ko atamanyi tandikirano okumanya eranga ekitulese tuze kusisinkana aji naduli tubadde ko na eranga tubadde tumukuwanga ko waneno ekikulu kyonna nti tugenda mubatirayo obubaka obwo ebyaddala musiima ate ne mwongere tugamba nti mutukomeze watubuulire kino ne kino ne kino yesa lwaki nti ebiba biri mu ggwanga biba bitambula tufuba okulaba nga tujja waakiri n'atuwa obudde nsi okwate nga atwogeramuko naye simu wangu wakufuna naye twebaza Katonda nti atuwaayo obudde okwogera naye muzikiriza tumwegatteko olunaku olwaleero aji tukwanirizaako tusiimye nnyo okutufangako era buli lwe tukukubira nti aji tulina ensonga ze twagala okwogerako naawe n'otatutenguwa noga nti mujje nga tufuddeeyo bano ba myaka ki nga tufuddeeyo tusiimira ddala ddala kubanga ekyatulekesaawo kwe kugonjolamu emiti emito tubawa obusika nga mulina okumanya okumanya kuleme kulemera mitwe gyaffe ate tugende nakwo nokisabo kyekiba kigamba nti akyawa okubuulirirwa akyawa n'okumanya kabe kasinge nobwongoleteginanjawonagasolo kano n'olwekyo nno bwe munsaba nti twagala kujja nembaga nti mukeere mujje muzijja kule tivi tebuyinza bimala mutwe nze nninga kompyuta eppeesa lyonyiga lye erikuwa kyoyagala kompyuta ogerese enkalu aji ekitundu kitambula kitya mbadde mpita wali eri nendaba ekikulu ekigyewo nga abantu batemaatema emitwe gy'ebyennyanja nenaitwava ku byennyanja ebyaddala mitwe kakati ennyanja engeri gye yakyankalanamu mu nvuba yaayo kyaleetera omutawaana mu kutembera kw'ebyennyanja kale n'olwekyo nno ne batufuula nga dumping place kubanga amagumba agatajja gasamo bakukibuga bagaleeterakwe ate eno bagaleeta eno bagaleetaffe naye mwe munga mulidde ku nyama tulina gye tulya aji tebakulimba tetulina naffe tetubiraba era ze mbadde ngane aji ate bajoze ku kitundu wenyininyininyi kaakati bw'otunuliranga okyalidde omwami akuwa ekifaananyi ekyensinga bw'ofaanana n'abazungu bwe bajja wano ne batuuka mu maka g'abakungu okulaba olubiri nga balwewuunya kaakati kyebaakola ne bagati wano tujja okusinziira okugonjola ensi eno east and central africa kyekyabawa naye nga eyo ne gye bajja bayita amawanga agokuva e kenya ne tanzania bebatyo batyo bakuba bantu busaale okulako ng'oli situeja ng'olugeze naye ate eru babaniza bwaniriza ne basimba erayini paka okubayingiza olubiri kandi bwe bukulu obwobukola aji twaliko wale eno kabanga akatono naye tugenza okudda nga ate bingi ebitambudde njagala tutandikirekoko kampeyini ezatandise ez'abakulembeze b'eggwanga wenyini wetwagala osooka osimula bannakibiina kyo bali mu mambuka bali ludda bali mukunoonya kalulu aba NRM aji oli muluweero era oli muluweero mwosinzidde era wetukusanze wanyiiga bunyiizi lwaki toli mu kalulu batusookera wano webasiikuukidde wano badde ggulu ggulu gy'obadde badde ggulu naye ati kakati bino egeri gye bitakyali byakuwala mpa budaala bakubye mauserole lale toyinza kumanya okujjako era nga odabye nga bwentudde wano owekimyansa n'akumyansa nebuniyabaddeyo naye nga ddala kiki ekiri ku ground ddala akalulu akakenya ali mukanoonya mutya muno bakanoonya era nga bw'okalaba tulina kakuyege atambula mu bantu bannaabwe kubanga batugamba nti akalulu kali scientific tuteekeddwa kuba batono baali nsanvu kakati bongeddeko ne bafuuka ebibiri kakati naye ng'omulimu ogusinga gwo guno gwakujja kweyanjula ensi ekulabe gweneeronda
Neri chidilila aba sigara be bagenda bakola omulimu. Ekibiina kyammwe kyokyo okakasa nti kigoberedde enteekateeka eyo oba ne process eyateekebwawo y'abantu ebibiri. Era kubanga libaddeko mu campaign. Bwo olimo nga mu abantu abantu it is an estimation. Naye so sigamba nti akyo counting omubabiri basatu bana kyenaana kyenda baweza ebibiri tibakomaawo. Tewali kapapula bw'ozeera abo buliko namba nti buli gwowa yayitawo yagenda okakasa nti obupapula bibiri biweddeko mwe abasigadde mugende naye it is an estimation. Kakati aji mu ebyo byennyininyini era ebya campaign nga bwe ziri tulina bannaffe abamu batugamba nti bo basooka kugenda nti mwemuba munajja abatambula n'omukulembeze mwennyini waliwo bannaffe ng'abayimbi babebekulu bakusaasira baani bo basooka kugenda bo batugamba mbu bagenda bagamba abantu nti mweyongereyo omukulembeze ajja kituufu gye kiri ekyo yeyo ttiimu mwabaera kiira bobanga obalaba ogalaba nga bate bayimbi tebabeereeri ati ate nabano bano batabani bange nabooze mbabuliridde emirundi egisinga obungi wano bannamawulire baba wano okyana kugulo kituufu ate onomutwaniriza kaka nebagamba nti nno obukulembeze si kugwira nangaago bwensenene buba bukakkamu kaakati oba bagambye nti abantu bibiri gwe okuwagira Bob Wine tekitegeeza kumulondoola nga nswera mmwe mugende obanga mwagala kumulabako musimbe mabbali wekkulu teri ajja kutambaala bw'ayitawo nga buli omwadde ewaabwe naye oli agala kitula nti bwe yabakoze mamasirale bayitiribu olwokwokanga omulala negundi ate ebyo bwo biyingiddemu olukuŋŋaana lwago ndi walulabye ekyo kyonoonya owakala ogenda kakubira mu luguudo ogwo okuŋŋaanye osooka owulirize okategeera gwe tuukiriza kiri abantu bobawa echansi bakulabe b bawulire oyogera otya c obasomere ku manifesto yo ogitesetesi egamba etya d mwebali twava wano ngaogamba sinakulaba ku manifesto sola kuwulira muntu gwe sinalabaatinagirabyeyajanjula aji wewali gyondeeteddeko ye ajinawatanitseerane wanoaoka gwe munnamawulire gwe munnamawulire guli gwe mulimu ate nze si gwe mulimu gwokutegeera n'okubeera wali ku kyoto kubanga gwotunda bigambo nawulidde nalabyeko kakati obanga wategedde nti wagendako ewataatawo oba wagendako ewajjajjaawo nojja wano noka ti lwe naddayo nja kgenda naku kumusinza aliwa bitono era wakyaliwakakati bino benkuyitiramu nga gwe waliwo byoyisaako amaaso nga tobitegedde kubanga ssemateeka oyo aba ssemateeka wa kibiina ate yebeera plan of action eya gavumenti enejja mu buyinza kubanga ebagiyita implementation of the manifesto tujja kukola kino ogenda okutunuulira nze kubonna benaawulidde nga boogera sinnalabako no ati linda gwobadde ogamba tyali kubanga nga booli omuganda sirinnya bikolwa gweoli mukulisitaayo oli muwarabu oba oli muyudaaya aji omusajja yagera nze essanyu lyangegwerinda nkyogereko agamba ki mu manifesto gwogiyisaamu amaaso nagiwulira ng'agisoma togimanyi kubanga senga obadde ogimanyi waligaa nti ye nagisoma nenjetegereza osobole okubanga oyogera n'omulala in the essence of persuasion ng'omusikiriza ayingire gy'oyagala ng'ono omumatiza gwatamanyi bayibuli nga gyakwerera ejjira siri mukumatiza naye nze essanyu lyange lyaliwo neŋamba nti aji we nali naye yagamba omwana ono nandimuwagidde naye ekizibu we kiri sinakumanya ku manifestoagogemayisa
mosinzira okulamira omwana kakati wano nyina w'abaana kkumi gubera ng'obatunuulira bw'obatunuulira olaba oli azza munne oli akola bwati oli asamba musambe oli amulyako kintu nobaabuddewo ayinamu essense eyinza okulabirira banne newankubadde nga mbadde nvuddewo ayinza okukola omulimu ogwo tibasi yalonda muto nenkubadde ngaoli kkulu naye ng'alaba oli bwatufu akolekawo ne manifesto bwetyo bwefaanana kaakati uganda si yaggwanga lino tibuganda era uganda toyinza gigamba nti erina unique political ideology eri eyo tuli banjawulo olwa brotap y'eggwanga yaffe nga bwefaanana ffe wano tuli ba federalist by birth tutya tulina ebika 50 bibadde 5-4 ne bifuuka 5-6 ebyabuganda ebifuka byabaganda onfuna bulungi kaakati nga buli kika ekyo kirina omulamwa okufuga okuva mu luggya wano paka ewa Ssaabasajja Ssaabataka ate nga buli kika ekyo kirina amateeka gaayo n'ennono n'obulombolombo bwekigoberera ate ng'eggwanga Buganda tulina olulyo n'enkola etegamba nti ow'effumbe tawasa waffumbe ow'emmamba tawasa wammamba ow'empeewo tawasa wa mpeewo twagenda okirondoola kyavaamu ki ne tukirabamu scientific messages of health be mba balwadde ba mitima winawo ogukoleko ku stopage omwana bw'anaatwala omusaayi gwa nnyina ate kyaba akikozeeko senga abadde ayina sikula wa buno obulwadde obugongomaza ebibi sikoseero nawasa nowa sikoseero era abeera plus n'akaata tekasukka myaka 15 naye bw'abeera nga oli talina ogenda obazaala obatobeka nozaala atalina nozaaka alina nozaala atalina nozaaka olaba naye nga ebajjajjaffe babitegerera mumabegeeri aa temuwasaŋŋana baziba amaaso mwana wa myaka 2 nti amaaso gazibye kaatulabo nti yeyazise aji katuveeye yeyaziseyoamala tusooka tudduka mu campaign tubadde tukyali mu campaign yawo nayetwasooka tuddeyoko ku nomination zawo katono yalimu katemba mungi nga bawandiisa abantu tulaba muna FDC Patrick Kamuriat ajja talinanga tumukwewandiisa olowooza kisobola muweza sympathy vote nga sympathy vote ogitadde ku bbali kiraga amayisa ne discipline mu ggwanga eriri democratic lwaki wetoloola zimbadde nga nkulaba nga ntidde okumbuuza ekibuuzo ekyo kubanga obuuza wompesa samakoona ennyonyi wali ogiraba egendeweta amakoona amakoona gabeera munange nga nanyini kibiina nanyini revolution nawulira ennyiike y'abantu ennyiike esooka yeyabakuumi b'eddembe omuntu oli okutambula kwe kuli mumateeka amateeka agateekwawo ge gamuleeta yagenda neyeewandiisa n'abeera commissioned ne babatuuza ne bawala ennaku ez'okujja okwesimbawo okwewandiisa n'essaawa zaako ne zibeererawo kaakati gw'otuukira ate okuyuzaayuza omusajja otuuke okumwambulamu engatto yabadde yekisa eki kyobadde okakasa obadde osuubira nga mungatto muno yataddemu kagurunedi akanaakuba abantu kiki tugenda ofuna nkufuna oyina violatinga namba 2 nentunuulira justice omulamuzi weewa mu mateeka g'obulamuzi bakugamba tadduukirira nduulu buli odduukirira ekiseera ekyokubeera omulamuzi oba obuddemu ofuuse mujulizi inabaddewo tojja kutula mu ntebe tya
mutandike nange nabirabye ahwa olobo oli munyulizi awai namba wadde wali dodde wali nateka katumana latule ugo yambo mulamuzi lili nakusanga wali wali kakati netunulira byabakama ngatakozesezza ntebe ye ku basirikale baalina okujja okutuuka ku bantu banalabe nga babatugumbulira mu lujjalu nakati yali kiki ekikoleddwa kubanga ebyo tubigamba nti byali kyambogo byo byatandikira nga bonna webali ate nga basuubira nti bona ajja musaabu naye mugamba nga bwe yasoma n'atuuka okusajja kulanga awo abeeyo atuyambe tugambe nti mukama waffe yalonda omuntu omutegeevu era omusobozi kubanga awo taliwo ku lwa muntu omu aliwo ku lwa ggwanga ekibi ekiyinza okufubutuka awo ne kigaana eggwanga okutereera the spark tugiteeka ku ye obuvunanyizibwa bwamuweebwa tiyabutuukiriza era tiyabukola awo yes aji wewabeera presidential advisor funa abakumi bwebagala babakuwa abakumi bano baba bakuwadde mu kaseera ako bakoma wa balina we basobola okustopinga abasirikale abala ne bagamba nti bampadde ono nkuuma aji era temulina mumukwatako oba batuuka ekiseera ne bamanya ne beemanya ngaabakuumaddembe n'abakuumaddembe nati buli omu okukuuma eddembe okuuma wooli mbadde nkikuleetera wendi bwoba tunuulidde ekkola olunaku lwa kampeeni brother ola nomination lwenyini Bobi Wine bamujjawo bamutwala bakamuwa abakuumi bamujjawo bamutwala bamuvuga bamusitula bamutwala paka waka naye nga bakamuwa abakuumi wenjagala okireetera nti bano bo bakomawa baba bawa just decoration oba balina kyebasobola okukolaokumalala bwetoddiranga malala n'ogayita tteeka nankola bakiddemu ekyo toddiranga malala ga muntu n'oliyita tteeka oba n'ogiyita enkola kakati bamuwa kyonookolerako babikuwa mubiwandiiko nabwe twali twesimbyewo kakati bwe weesimbawo ate kitegeeza nti ate waliwo abasirikale abalala banaava eri baga nti ate okutwala aziza musango kyeki buli kitekamu amalala akalo katonda bwe yali akatonda teyakateekamu kulumira naye ngo tokawulira akawongo mukalya webalumiza ekikalumiza ki ensala yaako mu nnimiro ennyanika yaako ensa gye bakasaamu n'enfumba gye bakafumbamu kaakati nno bw'oba ofumba ono afumba amazzi geesala bw'aba ataddemu amazzi gayinza okubuuka mu kasepiki oba mu ntamu ne gayiika mu kyoto evuba erifuubuuka eyo enfuufu ensengejje si yampeke yeeyo alufufugge ng'egenda waggulu ng'eyisa akalo bwekkanga ekakkamu ogenda okaa ng'ekatandika kulumira naye ngaleke kalumira si keekalumira eyakakozeeko eyakaleetedde okugira ki okulumira naawe ggwe onaakuuma gw'oleeta okwonoona obukuumi oba gw'oleeta okubulongoosa n'okubulungamya awaani yalina ensobi ku bano bakuumi abaaweebwa Bobi Wine oba bano abajja abakuumi ate Bobi Wine be bamwetikka ate abo bwogererako oyo tebalina ttabu tomali naye balina kye basobola okukolawo mu kaseera ako kyembadde njagala bw'oba oyagala kulwana kyoba okyonoonya ate bakolewo ki ekibomu ekyo ziba ngumbi oli oyagala nabababawaini bafunye enjala kati olwoba bamukuumako kiki byawe kyembadde njagala omumanya anti bali bano aba Bobi Wine bayinza okuba nga bali bataano ng'ate abaze bali 15 automatikali bali overpowered ekiri aji mukalulu ka 2 mugumu ketugendako kasembedde naye tulinamu abantu abamu betwagala osooka okwogerako okusinziira ku gwe nga munabyabufuzi era munabyafaayo tulina bannamagye bangi mukalulu kano naye njagala tubatunulireko omu ku omu okusinziira ku gwe otubuulire nti ono wayimiridde tulwanira majority vote ndowooza ya 5% percent mu kalulu kano jeno tumukunde ku majority vote yeno ayimiridde atya mukalulu kano sinnabadde okubasaagala nkole gesi ku kitaabeerewo
kubanga sindaba kutambula kuyita mu bitundu byayise kubanga uofunira amani amani nokumanya ti wangi mutabane wange yayise wano mugamba ki oluba kutandika okukuwa yali wadda sigala yerina yali sigateyo nala bidiro obusolo bweleyo bweza nokulwala lwaki pumpulu nga ali mbino oba owange omusajja ebbanga lye yamala n'okuleeta enkyukakyuka zino bamulabyemu omulamwa naye nga amaze kuyitayo ne Bayibuli kyebudde egamba nti mweyanjulenga muligulirwawo musabe muliweebwa kale awo kyenjagala kumala kuyita gyeyanjudde n'otegeera nedi okantegeera kubanga nfunira ddala amawulire from the source naye okuva weyasimbula ddala awulira yeeko yadde kigaa nti bananga kiri negundi nogundi gyeyayise ate nga ekitegeeza yenga bwe yajja amanyi nti munnamateeka agezaako nnyo okusimusinga amateeka gakole bulungi gatya kakati bagenda okugamba nti bamukwate ebitogi bakole batya ate aba yeeyonoonedde nga amateeka ageerabidde kale n'olwekyo nno mmwe abavubuka mmwe aba people power nopu byonna byebimu omusajja omwami mulimu enjawulo kaakati nno muleese ejjali liringi n'okwagala okulaga nti mulina amaanyi mangi n'embirizi gye bajja okukoma ozimenya nsabakaddamuka mmwe bakuzaala luddawo kayunga kayunga obi timba gyebiri ne kayunga timba gyali buli walabanga ekitundu ekirimu emigga emingi okitegeera n'ensiko n'obusolo awo otambulanga wekengeera timba kubanga naye yemmere ye atambula ogamba abeerawamu nga yafubutusa emisinde omugoba n'omukwata kaakati no n'olwekyo amateeka gano nga be gafaanana okukwata mwe abavubuka mmwe agabalemye okukwata owulira gakifuba naye so sigana amawandiike nena banakiraba bagezeeko tubakooye senguka atagendewamunde Bayibuli ekugangi bakukyawanga ku mutalo ogumu gunsengukira kumuki anti wabeerawo oyinza otusengukira nogyanga naye olinayo kuntandikwa ate okusenguka kw'ebyobufuzi okwentalo kumala kukubuuza ntandikwa entandikwayo yeggwe n'obulamu bukuotandikira ku ekyo gwe budduse bino ebitondo bibulangiti byandi byobadde ne buladio bwolina mu nju obubulekaawo zikuba emyali ne zireka gibumba zikube ebibumbiddwa zireka abumba kati ekitegeeza ku bano bonna beŋŋenda okubuuza omuli mugisha muntu nabo tonabbalowoozaako ate era abo newankubadde obulamu bw'omuntu katonda ali muggwe nange yoyo akuwa okwekanga nga nze bwembeekanze negamba endawule zino edda batuga abantu abavubuka bana awo ate kugendere kubaako koono kamyufu nengati kyabuusa kizibu naye bwogenda ono wasaati ono wangatto ajotidde nengati bakadde wa kabadde abalaba wano nga byekalakaasa wano wetubadde tudda kale nno mu mbeera efaanaganako bwetyo abo nga bwega ntyo katonda mwoyo abeera mu muntu akulaga nti oyo alina amaanyi ono talina olaba okitegeera nazze okwewola nayenaye nkubadde azze naye abadde kaalina ekyo lwabutanaba kukyogera kakati kati omwoyo oli owoomunda ategeeragana ne katonda n'akubbirako naawe era oyinza okiraba nti
ngugumuka y'abantu n'amaanyi gaabwe tebalansinga. Tebalansinga. Aji tulinamu oko omuvubuka myaka 29 mu kalulu kanene. Omuganda bamuyita Katumba. Omulaba otya? Ne muteta bugezi. Wow. Mungeri ki? Bobanga ono wasa osoka kutambula ku kyalo. Bobanga bekomulako gwosimi gattaka ekyalo ekirala. Bwabulako nako gattaka ekyalo ekirala. Bwabula mu lukomo yingira mu ggombolola endala. Oyinza okutambula eggombolola ezi mu yokusatu eyokuna. Nonoonyamu. N'ogamba nti aa oyo. Kakati naye mu myaka gy'abiri mu esatu ajja kuddamu avuganye.